tumwebaza ne sekwebaza yenna okutukuumira ekyengera ky'eddiini busiraamu era ne tumusaba okwongera okutuwangaaliza ku busiraamu kyabbeeyi eri oyo yenna eyayawula ekigambo la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah okubeera nti ekifaananyi ekyo kikulabikako nga bwe kiri mu kutya Allah we yatugamba nti tumutye haqqa taqwahu obukakafu bwokola ki bwokumutya tukimanyi bulungi nnyo ffenna nti tulina empagi ttaano empagi ez'ettaano ze ziyimirizaawo busiraamu abeera zeekutteko abamusiraamu abeera akoze ennyo empagi essatu ennyo empagi essatu ng'olina ebirala by'otasobodde kukola mu ebyo Allah bye yatwawuliramu mu mpagi z'obusiraamu ettaano nga mu byo mwe muli okuwazzaka n'okukola hijja omwaka ogw'obusiraamu gwaweddeko ku kalenda yaffe kalenda ensiraamu oba gye tuyita takwimul hijiri omwaka gwaggwaako olw'omukaaga lwa wiiki ekoze eki wiiki ewedde zaali ennaku z'omwezi asatu omwezi ogwa dhulhajji baganda baffe mwe baagendera e Makka ne bakola hijja ne bakomawo nga yeyeemu ku mpagi ffenna zitumanyi obulungi Allah ze yayogerako n'agamba nti liman istataa ilaihi sabiila naye ng'ekigambo liman istataa ilaihi sabiila osobola okukijja ku ssente n'okiteeka ku maanyi tulina baganda baffe bangi baabadde e Makka mu hijja baabonyeebonye nnyo nga ssente bazirina naye ate nga banafu ekyo abaali bagenzeeko e Makka naddala mu hijja munjulira Allah yagamba nti liman istataa ilaihi sabiila oyo oyo aba asobodde mu kkubo lya Allah okukola hijja mu myaka egitali mingi nnyo jiyinza okuba tegiwera kikumi hajisula ono kaave ku simu ajja gituwulira basajja bakulu we baatambulira ne bava e Uganda ne bayita e Sudaani ne bagenda ne bayita Egypti ne bava Egypti ne bayita ku mazzi ne batuuka e Jidda ne batuuka e Makka ne bakola hijja ne badda abamu ebisolo byabalya abalala baafa abo baalina ssente liman istataa ilaihi sabiila ekigambo busiraamu lwaki ntandikidde ku busiraamu ebintu byonna bye tukola tukola busiraamu nabajjukizaako wane bagamba nti baswahaba webaali batudde aya nekka ffenna gye tumanyi obulungi egamba nti ya ayuha allazina amanu ettaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun abaategeera amakulu gaayo mu kiseera ekyo baakaaba amaziga gaali mangi amangi neddala abamu ne beebuuza nti lwaki mukaaba abalala ne babuuza bannaabwe nti ate lwaki tetukaaba kubanga Allah atugambye nti ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun temuva mu bulamu obwensi okujjako nga mukoze eki nga musiramuse ekigambo busiraamu kitegeeza al istislam lillah okwewaayo kulwani kulwa Allah subhanahu wa ta'ala waliwo amawulire agatutuuseeko oba agantuuseeko nze ng'omuwalimu nina omuwalimu gwe nabadde naye wembeera naye omuddu najja teyabadde musiraamu naye ng'alina ekimuluma ku mutima ekintu ekyo ekyadde kimuluma nga
yebuuza nti lwaki mmwe bamaseeka temutuusa bubaka ku basiraamu bannammwe abawasa bannyinaffe. Sura TV. Tewali kintu kyonna kikolebwa mu ddiini busiraamu okujjako nga kyaliwo ne kikolebwa nga nabbi waali, bwe kyabangamu obubi obungi ne kivaawo. Ntegereka bulungi, bugenda kunsonyiwa olwaleero chairman. Mbadde eswala tugenda gisoma, naye njagala tusooke tulabe ebintu ebitawaanya society yaffe eno naddala ate nga biri mufi. Ajisula omusajja yazze si musiraamu, n'agamba nti lwaki mmwe baseeka temusomesa baganda bammwe abasiraamu abajja ne bawasa bannyinaffe ne batabasomesa busiraamu? Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bwe yali ng'atumibwa oba nga tannatumibwa yalina famire. Bwabeera ne famire yazaala abaana bali bameka musanvu, ate kyamaliwagali bameka 17. Eriya inayo ansa yawukana kuweza ebbiri. Nze njagala nnyo bannaye bwe tuba tusoma ffenna tube nga tutambulira wamu. Saagala omu asigale miti asigale bwayise ate nga ffe tutuuse ku Kampala Road. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yazaala abaana mu mbeera yesijja kugiyita eya jahiriya, wabula eyokubanga tannaba kufuna ki bubaka. Nabbi bw'azaala abaana yawangaalanga ng'omuntu wa bulijjo bwe yakola atya bwe yawangaalanga. Naye ekyenjawulo kye yalina ku baana abalala, yali tannaba kufuna shahada, naye yali tasinzanga abalala bwe bakola ki bwe basinza. Kitegeeza nti Nabbi bwe yafuna obusiraamu oba bwe yafuna obubaka, buli nsonga yonna eyajjanga ku busiraamu tatubiikan yali eyina kutandikira mu nnyumba yaani ya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omusajja ono ekimuluma twatandikira ku nsonga, yali nsonga ya kunywa mwenge. Yambuuza seko obusiraamu bugamba butya ku mwenge, emugamba nti obusiraamu bwogera ensonga zino nezino nezino ku mwenge. Njagala ombuulire byatandika bitya. Bwambuuza si musiraamu, naye ayina omukyala ewuwa ate omukyala muki musiraamu, naye baakula omukago n'agamba nti omukyala wange asoma ddiini ye, nange nkola ki, nange nsoma yange. Ebigambo bino bw'oba toli muzadde, bw'oba toli musajja, bw'oba toli mukyala nga tosuubira kufumbirwa tobiwuliriza. Naye oba osuubira okufumbirwa bikole ki? Biwulirize. Oba oba osuubira okuwasa nemubuuza lwaki, nagasooka ombuulire ku mwenge. Nemugamba aya ezoogera ku mwenge mweziri mu Qur'an, esooka Allah yagamba Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti wayasalunaka anil khamr, bagenda kujja Muhammad bakubuuze ku mwenge bagambe nti qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Ayeka nga baswahaba abaali basiramuse banywa omwenge ne bagunywa ne bagangayira, naye ate nga bakola ebintu by'obusiraamu. Ye ng'ekimuluma agamba nti bannyinaffe be mwajja mu ddiini yaffe ne mubayingiza mu ddiini yammwe, tukimanyi bulungi nnyo nti bagunywa, naye ate mubasomesa obutagupositinga ku social media. Ffenna tuwasiza abakazi, abamu tubakyusiza mannya, naye tetubakyusiza biki bikolwa. Muleesa abaana b'abandi mu mayumba gammwe ne batuulamu ne babeeramu
ne mukola bupate mwe mukoze nti musiimulula bannammwe ne bayita abantu bewaabwe nga balina okuleeta Henesi mu mayumba gammwe. Nimbye seka nimba taata wa mukyalawo ne maama wa mukyalawo si baki okoze omukole ewuwo mukyala wo ayise bazadde be ne baganda be ne mubaawula ne mubaako we mbateeka ebokisi za wayini ne ziyingira mu ki. Omuvubuka agamba nti seeka tukkiriza bagunywa naye mubagambe balekeraawo ogukola ki ogupostinga. Ekintu ekyo kyantuuseeko kyantuddeko era omuwala omu yajenaga nti seeka tugambire ku gundi alekeraawo okujja mu bbaala mu kkanzu y'obusiraamu. Uganda ebyenjogera sibijja mu bbanga. Yaŋŋamba seeka gundi omumanyi nti mumanyi nkulaba naye nti kituufu mukwano gwo nti mukwano gwange mutugambireko alekeraawo okujja mu bbaala mu kkanzu y'obusiraamu naye ng'akyogera muwala musiraamu naye kennyini baamutuwaako lipooti etaali nnungi. Saba Allah amulungamye naffe atulungamye. Bwe tuvaawo ono aga nti kati njagala ombuulire ku mwenge kale obusiraamu buyinza okuba bugukkiriza naye gutya ne mugamba obusiraamu nga nabbi sallallahu alaihi wasallam amaze okufuna obubaka Allah yamugamba mu aya eri mu suratul bakara namugamba nti wayasalunaka anil khamri muhammad bagenda kubuuza ku mwenge naye bagambe nti fihima ithmun kabir omwenge ogwo gulimu obubi bungi wa manafiu linnasi naye ate gulimu emigaso gyaki eri abantu naye Allah nakkaatiriza nagamba nti wa ithmuhuma naye ate obubi obuli mu mwenge akbaru min naf'ihima bulungi nnyo oba bunene nnyo okusinga mu migaso egikola ki egigulimu. Eyo aya neekola etya neekomaawo. Obusiraamu buba bunywedde nga neswala etandise okusaalibwa baswahaba abamu ne batandika okugenda mu mbeera y'okubeera nga banywamu ne bajja mu ki mu swala. Allah n'agamba mu surati Nisa n'agamba nti bagambe la taqrabu salata wa antum sukara gamba baswahaba bo Muhammad tebajjanga mu swala nga bakoze eki si mwenge gwokka. Tulina baganda baffe abakozesa ebiragalaragala ebyenjawulo bw'oba omanyi nti ekintu ky'okozesa tekikukkiriza kubeera ng'olina nga waya kweziri tuyambe tojja mu swala. Oyinza oganda nze sinywa mwenge naye ng'onywa enjaga. Oyinza oganda nti nze sinywa mwenge naye ng'olina ebirala ebikola ki ebikkuba abamu banywa kyayi wa njaga abalala balina obuntu bwe bagaayagaaya naye ng'atuuka ekiseera nti waagaaya obungi akola ki avaako agambye nti mukuvaako abaasetinga Allah abagambye nti temujja mu swala yaffe wa antum sukara nga mukoze mutya nga muvuddeko okutuusa nga mutegedde ebigambo bye mugenda okukola ki okwogera kubanga baabeeranga mu ssuula basoma ssuula ndala naye nga nabo bakola ki bugera birala. Allah n'abagamba nti banaye temujja nabbi bagambe tebakola ki tebajja. Allah amala aziiza omwenge ebigambo ebyo mbisomera muddu si musiraamu naye ekimuluma abasiraamu kuba nti banywa omwenge ate ne bagupositinga nga Allah ye kennyini abakoze eki ababikkiridde. Nemugambe eryo etteeka lyakumeka lyakubiri etteeka eryokusatu Allah agamba nti agenda okulaba kisusi namugamba nti bagambe innama alhamuru walmaisiru walansaabu rijisu min amali shaitaani fajitanibuhu. Owange gwe Muhammadi ne baswahaba bo innama alhamuru mazima omuki omwenge nezaala
n'ebiragalalagala ebigufaanana n'ebirala ebigugoberera rijisu min amali shaitaani fagitanibuuhu, mulimu oba bikola byankola zaaki, fagitanibuuhu, mubyewale. Nebijjako okuuba, nebijjanga biriko ekibonerezo. Omuntu anywedde omwenge tumukuba embooko 8, oba okoze otya, oba okoze otya, tukuba mmeka? 8. Ekyo nekijjanga wekiri. Omuntu anywedde omwenge tava mu busiraamu, naye aba akoze ekintu ekiriki? Ekivve ekiri haramu. Ng'omuntu ayenda bw'atava mu busiraamu, naye ng'obwenzi bwe ate buliko ekuuba ey'okukola ki? Ey'okumutta. Ekyafaayo kyenyagala obbawo olwaleero, ekyafaayo kya muwala omu ku bawala bannabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ekyafaayo ekyo ku bawala nabbi be yazaala, ndoza yazaala abawala bameka? 4 or 5? Si nze mmanyi, buli omu amanyi. Abawala 5 n'abalenzi bameka? Abawala 5 n'abalenzi bameka? Yazaala omuwala eyali omukulu gwe baali bayitaani? Zainabu. Zainabu ye yali omuwala omukulu. Fatima yali asembayo obuto mu bawala. Nazaala Zainabu, nazaala Rukayya, nazaala Ummu Kulthum, nazaala nani? Ne Fatima. Rukayya ne Ummu Kulthum bafumbibwa omusajja omu. Kyekyo temumbuuza lwaki sijja kutuukayo. Zainab ye yali omuwala omukulu mu bawala ba nabbi sallallahu alaihi wasallama, yafumbibwa before nabbi kutumibwa muki mu busiraamu. Naye nabbi bw'amala okutumibwa, ebintu bingi byakyuka. Nga byenkonyeko nti ebitugaana ebirumooli nti ffe tubalina, nze nawasa muwala musiraamu naye ewange tanywa mwenge ate n'okusaala akola ki? Bannange, Allah yatwawula ku bantu abatali basiraamu. Abasajja abasiraamu mulekeraawo okuwakankuza abaana baabendi nga temugenda kubasomesa ddiini busiraamu. Bw'oba omanyi nti tojja kusobola, togendayo. Togendayo. Allah abugambye mu Qur'aani, agamba nti wala tankihu lmushirikaati hatta yu'mina. Bannange, temuwasa abaana bano abatali ba busiraamu, abashiriku, abagatta ku Allah, hatta yu'mina, okutuusa nga bakoze eki? Nga bakkiriza. N'abagamba nti wala amatun mu'minatun khairun min mushirikatin walau ajabatkum. Abaana bammwe ab'obusiraamu khairun min mushrikatin, balungi nnyo okusinga bali abatali basiraamu. Walau ajabatkum, newankubadde bali baba bigulidde obubina ne babambalira mini, ne mubeera nga mulaba entumbwe, ne mulaba amaaso, ne mulaba embeera gye batambuliramu nga yeeyo, n'ogamba nti ono muwase nkya. Okkirizibwa okumuwasa naye ng'amaze kukola ki? Kusiramuka. Allah agamba nti wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau ajabatkum. N'abagamba nammwe abawala ab'obusiraamu, la tunkihu, bannange temufumbirwa abasajja abashiriku, hatta yu'minu, okutuusa nga bakoze eki? Nga basiraamuse. N'agamba nti wala abdu mu'min, omuddu yenna omusiraamu, khairun min mushirikin, asinga oli agatta ku Allah, walau ajabakum, neeba n'abasanyusa nga bavuga zirenjirova ng'ewammwe mu lujja tejjangayo yadde omupiira gw'emmotoka kagubeera ogw'eggaali. Allah agambye nti ono omusiraamu munno ye mulungi gy'oli, newankubadde Peter akusanyusizza ebifaanana biki? Ebifaanana bitya? Allah amaliriza aya agamba nti ulaika, abo abatali basiraamu, yad'ukum ila nnaari, babakoola kuyingira muliro, wallahu yad'ukum ila aljanna, Allah abakoola kukola mutya? Kuyingira janna. Naga nti ebyo byonna Allah yabitemeratemera abaana Adamu, la'allahum yatadhakkarun. Bannange, mubeeremu abo abasobola okutuula wansi ne mujjukira nti eno eddiini busiraamu, si ffe tugisoose, si mmwe mugisoose, suula si gwe osoose okubeera omusiraamu. Baaliwo abasiraamu, baaliwo ku mulembe gwa Adamu, ku mulembe gwa Ibrahimu, okutuusa ku guno ogwammwe, oba ogwaffe, ogwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zainab afuna omusajja yali ayagala okumuwasa kabla al-islam, kabla al-bi'tha, ng'obusiraamu tebunnaba kutuuka ku nabbi sallallahu alaihi wasallam.
Faja arrajulu msajja najje wa nabbi sallallahu alaihi wasallam nga muyitirana Muhammad simusilamu namugamba nti ya Muhammad wange gwe Muhammad njagala kuwasa muwalawo omu kubawalabu era taban Zainab yali akulidde nga ali miaka 14 15 nabbi namugamba nti idhan astaadhinuha nsoka kola ki nsoka kumubuuza namu abafumbiza abaana olw'empaka kiri haramu mu busiraamu omuzadde okufumbiza omuwala ng'omusajja tamwagala ebikolebwa mu bufumbo obwo ng'omwana omutadde olwampaka olw'okuba abakunabye bakuwadde eryo ezzambi olibeerako n'omukono kiri haramu nabbi sallallahu alaihi wasallam ne authority yonna gye yali alina ku bawalabe agamba Abu al-As amugamba nti astaadhinuha mala kumukola ki kumusaba bwe yajja ewa Zainab namugamba nti waliwo omusajja ze bwati ne bwati ne bwati azze kusaba bufumbo gyoli Zainab teyaddamu n'asanyuka n'asmailinga n'abeera mu mbeera eraga nti akkiriza nabbi sallallahu alaihi wasallam naddaye wa Abu al-As namugamba nti akkiriza ebigezo bino byajja oluvannyuma lwa Abu al-As okuwasa Zainab fenna byenjagala tutwale abamanyi kubaawasa abaana ab'obusiraamu kuba oli ekifaananyi kyaleeta agamba nti tubamanyi nina ne mukwano gwange nfanfe tutuula naye ku mmeeza seekaffe tutambula ekiro mu budde yabuyise budde buki mu budde bw'abazira bano boobeera nabo mikwano gyo ne mutuula ku mmeeza ebyabwe bikomaawo naye oluvannyuma naffe tubaako gye tugenda mmwe bagye mutakola ki tulina bye tulaba ebinene bakyala b'abaganda bammwe banywa omwenge ne bamala ne beekwata ku snap ne beesnapinga ne bapostinga naye omwenge gwennyini ku mameeza kwe babeera batudde ne bagukola ki naye ogupostingiramu Abu al-As nabi sallallahu alaihi wasallam waamala okuwa Abu al-As Zainab tugambye nti ikhtibarati zajja ebigezo ebyenjawulo mu bulamu bwa Abu al-As n'obulamu bwa Zainab n'obulamu bwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bigezo ekyasookera ddala nga yakamala okumufumbiza ebbanga liiseewo lya myaka ng'etaano fabuitha nabiyan n'atumibwanga muki nga mubaka wa Allah amawulire gamala okutuuka tugambye nti tewaliwo nsonga yonna yajjanga ya busiraamu okujjako nga tatbiikan yasooka kuteekebwa mu nkola mu maka ga nabbi sallallahu alaihi wasallama bwali busiraamu nabbi yasooka kukowoola bantu ba nnyumba ye mukyala we ne bawala be n'abamuli okumpi mu b'enganda Zainab bw'amala okufuna amawulire ago agenda ewa bawe Abu al-As namugamba nti ya Abu al-As inna allaha kad ba'atha abi nabiyan walan ukadhibu abi abadan mazima Allah asindise oba atumye taata wange nga mubaka ng'omubaka namugamba nti walan ukadhibu abi abadan sijja kulimbisani taata wange kyavamubuuza ya Abu al-As awala tuslim tosiramuke Abu al-As n'agamba nti sijja kusiramuka lwaki namugamba nti ana ahalu Quraish nze ndi munene mubanene baki mubanene aba Quraish akhsha ntya nti aba Quraish bajja kulowooza nti kad aslamtu li ajli zawjati nasiramu sirwa nsonga yaki ya mukyala kubanga kitaawe yatumiddwa ngaani ng'omubaka namubuuza nti atadhirini onondeka mbeere mu ddiini yange naawe obeere mu yiyo Zainab kyava mbuuza nti illam adhurka faman sayadhurruka bwe mba sikulese kubeera ekyo ky'oyagala kubeera ani anaakuleka okikole ki okibeere nakkiriza abeere ne Abu al-As nga muwala wa nabbi nga Abu al-As si musiraamu nga Zainab musiraamu
banaye tukuuma eddiini yaffe busiraamu n'ebigyetwolodde. Bw'amaliriza ikhtibaru taani test eyokubiri ejja el abalas yeriwa nti ekiseera kituuse nabbi akowodde shahada la ilaha illa Allah muhammadu rasulullah okumala ebbanga lye yagikowolerako nga Zainabu mukyala waani mukyala wa abalas naye nga batawangala bameka kubanga Allah tannamukkiriza oba tannamulagira kwawukana naye. Emyaka gitambudde Allah subhanahu wa ta'ala alagira nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okusenguka okuva e Makka agende Madina. Bwamulagira okusenguka ajja Zainab ewa Abul As amugamba nti Allah alagidde kitanga asenguke. Naye gwe mu bintu byewaana nabi wagamba nti anta ahalu Quraish oli mu Quraish tojja kuva mu ddiini yo kitegeeza n'okusenguka tojja kukola ki tojja kusenguka. Abul As n'amugamba nti bw'oba oyagala genda genda nze nsigala. Zainabu n'agenda ewa kitaawe n'amusaba n'amugamba nti ya abati wange taata wange njagala kusigala na mwami wange ajja kumpa obukuumi. Nabbi yali asazeewo okusenguka nabaki nabantu be n'abaana be bonna n'amukkiriza Zainabu asigale naye. Yayita Abul As n'amulayiza n'amugamba nti onookuuma muwala wange kubanga abasiraamu eno tebakolaki tebabaagala. Abul As n'amugamba nti nze ndi mukulembeze mu bakulembeze b'omu Bakuraishi w'anaabakkiriza okusigala nange nja mukuuma. Ne basenguka ne bagenda. Baada alhijra oluvannyuma lw'okusenguka kwa nabi sallallahu alaihi wasallam waayitawo omwaka gumu kw'ebiri entalo z'obusiraamu ne zitandika. Baatandikira ku lutalo lw'e Badiri fenna tukimanyi bulungi eyo ye ikhtibar oba ye test eyokusatu ejja mu bulamu bwa nabbi obulamu bwa Zainab n'obulamu bwani bwa Abul As. Zainab ayogera ebigambo ekiseera kituuse nabbi batambudde bavudde e Madina bagenze we baalwanira e Badiri ziri kilomitas nga 12 okuva e Madina ne kilomitas nga 2 n'obuzigwamu okuva e Makka wakati katya we baalwanira. Naye Abul As aba afuluma okugenda mu lutalo lw'Abakuraishi nga bagenda okulwanyisa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tugambye nti test yakumeka Allah agireeta mu bulamu bw'omuntu ebiseera ebisinga tugumiikirize oba tukole ekisaanidde. Ekyali kitawaanya Zainab oba ekyali kisinga okumubeerawo okumubeerako waali mukwano bw'oba okimanyi nti togenda kusobola kwagala munno ng'oli mukazi tomufumbirwa. Naawe omusajja bw'oba okimanyi nti tojja kusobola kwagala munno tomukola ki tomuwasa. Zainab atandika okutulukuka amaziga. Abul As amubuuza nti kiki n'amugamba nti akhsha ntidde an afqida abi okuluzinga taata wange wa anyu yattama waladi n'omwana wange okukola ki okufuuka mulekwa. Eyo test oli musiraamu ono si musiraamu muwala wa nabbi mukyala waatali muki n'agamba nti ntya Allah okunzijjako kitange ng'amututta amutidde mu lutalo luno kuba Abakuraishi mu taarekhi baafuluma Abakuraishi 300 oba 500 nga bagenze kulwanyisa abasiraamu abali 10,000 wetunaba tutandise taarekhi tujja kubiraba insha Allah. Baafuluma 300 nga bagenze kulwanyisa abasiraamu bimeka 36 abagenda okulwana. Zainabu bw'ayogera ebigambo yagamba nti ntya okuluzinga kitange ate ntya n'okusigala n'omwana wange nga tayinaani tayina taatawe. Kyava asome dduwa n'agamba nti Allahumma ayi Allah wange nziriza omwana wange ihfadhu abi Allahumma ihfadhu abi ayi Allah nkusaba okuume taata wange waraj'i li zawji ate onkomezeewo muki omwami wange
munwana enkadde abalwanyi bwe bagendanga okulwana ne babatta ne bawamba n'okuwamba abasibe ekyataasanga be bawambye okudde waabwe baleetanga birabo ne bakola batya ne bagula bagule Allah agera olutalo lwagendanga lwagenda abasiraamu baalukola ki baaluwangula olutalo lwe baluwangula ne bakwatako ne kubawambe mu bawambe be bakwata mwe mwali abal as abakuraish abawambibwa abantu baabwe bajjanga n'ebirabo oba n'ebintu bye bakyusaamu n'abaki n'abantu baabwe Zainab aweereza ekirabo ekigenda okununula ani okununula bbaawe mu buwambi ekirabo Zainab kye yaweereza yaweereza kakomo akakomo ako kaali kabbeeyi nabbi sallallahu alaihi wasallama mu bintu bye yali yatonera Khadija mwalimu akakomo ako bwe baleeta ebintu baga nti ya rasulallah gundi baleese bino gundi baleese bino gundi baleese bino n'alaba akakomo nga tebannakwogera n'agamba nti kano nkamanyi n'agamba ti hatha hiqidi Khadija kano akakomo kani ka Khadija nga nabbi tamanyina kumanya nti mubewo wambye mulimwani mukoddobiwe kyava agamba sahaba n'amugamba nti akakomo kano kazzeeyo katwalire Khadija toka uno gwe bazze kununula namugamba nti katwalire Zainab omugambe nti mama we yamugamba tayawukananga n'akakomo kano okujjako nga Allah amujje mbulamu bwaki bulamu obwensi n'omusajja we mumusumulule mumukoleki agendi eyo testi tubadde ku yakumeka ya kusatu testi eyokuna aya gye nakulembeza oluvannyuma lw'olutalo lwe Badiri ekyaddamu okukka kwali kwawula batali basiraamu kubaki ku basiraamu tulina ilmu eyayitingana emabegakaawo dokitura omu mu badokita baffe aba Uganda hafidhahullah ng'agamba nti abakyala abatali basiraamu tubakole ki tubakole ki tubatte tubawoowe ekyamazima baatugamba ba ahalul kitab olwaleero besimanyi nti we bakola ki webaliba ba ahalul kitab nga batambulira ku bitabe erimu eyongazi abantu abawajja abaddiza dokita ebigambo bye baamuddiza abamu ku bo tebaamanya kiki kye yali akola ki naye mutwalenga obudde okubuuza abo basomesezza bye babagambye okukola mu ddiini busiraamu muyina bikola muki muyina bikola mutya Allah subhanahu wa ta'ala mu ikhtibaru eyokuna bamutesiti eyokuna alagira nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayawule abasiraamu kubatali baki ekyamazima mubatali basiraamu nga kitegeeza nti abul aasi agenda kwawukana naani ni Zainab abul aas amawulire gamutuukako nga nabbi amusindikidde omubaka yamugamba nti genda ogambe abul aas ensonga zino ABCD ampe muwala wange mukoleki akomewo ne waffe nabbi omubaka n'agenda nabbi gwe yatuma n'atuuka ewa abul aas n'amugamba ebigambo byamugambye bw'amala okubimugamba abul aas n'asituka n'agenda ewa Zainab n'amugamba nti ya Zainab inna allaha kad amara abika Allah alagidde kitaawo ayawula abatali basiraamu kubaki yambala nkuwerekera muwulire omutima omugumu Allah atugambye nti abantu abo ne we tunaabagala nnyo tebajja tukola ki tebajja kutwagala kyembagaye nti muntu yenna bw'oba ononooza nga gwe Muhammad gwe Ismaila gwe fulani ng'erinnya eryo lya kisiraamu oba okolera ku busiraamu togezaako okuwasa Julieti
okujjako ng'ogenda kumusomesa obusiraamu. Bw'atabukola nga bw'asaanidde kubukola, ogenda kubuuzibwa yaumal qiyama. Anywa omwenge, agupo sitting, okole obubage uwo, bushukuru, shukuru, boita shukuru, ndi saba boys, mukuli saba boys, ne sente z'omwe zugulo omwenge, nga gozi mukozeki. Gwazi muwadde. Naba ula naba teke manju, omwenge ne guita uwo, guwa siramuka, gwani, abachala, bemuwasanga siba siramu, banange mubasomesa obusiraamu. Omwana kasita kiriza naga nti ngenda kugenda mu dini yo twabadde mushukuru wemu waliwo hajati omugwe twabadde naye maka yasiramu kabusiramu naye mu bigambo bebe yayogedde yagambye nti nze nebaza bba wange yandaga obusiramu n'abunjagaza ate n'abukolaki n'abunsomesa omuwala nga witinesinga naga nze umura gye nasooka okukola najikola ne bba wange saagenda na seeka yenna naye yandaganga kino ne kino ne kino ne kino era bba wange yandaga nti obusiraamu bukkiriza omusajja okuwasa abakazi abameka era ndi rede haji okuva lwe nakomyewo emakka gw'omanyi oba oleeta oba toleeta Mungu amnywezi Allahu akbar Abul As agamba Zainab nti inna Allah kad ba'atha abuka au kad amara abuka Allah alagidde omwa alagidde kitawo ayawula abatali basiraamu ku basiraamu n'agamba nti yambala nkutwala Madina ngambye nkuwerekere nkukoleki nkutwala ekigambo ekyo nekikuba wala nnyo Zainab kubanga Zainab yali ayagala omusajja we okukkiriza okuwera naye nga kitawo atumiddwa gwali mukwano okukkiriza okusigala emakka ng'obusiraamu bulagidde abasiraamu basenguka abanyigiriziddwa gwali mukwano okutuula wansi n'asomeddwa Allah amukuumire kitaawe ate amukomezeewo omwami we gwali mukwano omwami teyasobola kufumiitiriza kugamba nti biri byonna ebisatu omwana ono abikoze lwakukola ki lwakunjagala nange kamwagala enkoleyo kyasobola okukola ki okusiima nagamba nti yambala nkutwala Zainab namugamba nti awalam tuslim ya abal as tojja kusiramuka musajja gwe namugamba sijja kusiramuka abal as nawerekera Zainab ng'ebigambo nabbi sallallahu alaihi wasallam yamuweereza ng'amubuuza nti togenda kunziriza muwala wange kitegeeza nti waba tamuddiza wajja kubeerawo ki force mujjeeyo lwampaka ajisula mwe mchaina kati kubana abafumbizi bwaffe tukotwa katani ko kuzala naye nkwegayiridde jjajja wange tomugabangayo ne bwaba agenzeeyo nga totegedde tuyite tujje nja kuletera ne Sheikh Senja ala tumujje lwampaka Abul As agamba Zainab yambala nkutwale Zainab ayambala Abul As awerekera Zainab amutuusa e Madina amukwasa Muhammad amugamba nti omwana wo wuuyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam abuuza Abul As nti tojja kusiramuka Abul As amugamba sijja kusiramuka ngenzi waite banga lya myaka ngeena kweta nga baswahaba abanene abaamaanyi basaba Zainab basaba nabbi abawe Zainab ngajja ensonga gye yatandikirako nga abagamba nti asta adhinuha kamukoleji kamubuze kansoke musabe oba ayagala okufumbirwa omukumwe Zainab yagana nagamba kitaawe nti nkimanyi olunaku lumu lujja kujja nga Abul As akkiriza obusiraamu adde mwafuuka omwami wange gwe kiki ky'osobola okukolera mukyalawo bagamba nti luli ki olwo omukyala wange ku bye mukoledde luli kyalumu kino ali kimanya n'agamba nti kale Abul As ebbanga liiseewo ajja wa nabbi sallallahu alaihi wasallam amugamba nti ya Muhammad owange gwe Muhammad ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah nga waisewe banga
Owange Muhammad nzikiriza nti Allah yekka yekka asinzibwa tewali kimwegattako wa annaka rasulullah tena oli mubaka wa Allah. Nabuuza ekibuuzo n'akibuuza nabbi sallallahu alayhi wa sallam nga naye bwe yakimubuuza nabbi yamubuuza nti afala radadta ilayya Zainab, owange gwe Abul As togenda kumpa muwala wange. Abul As amaze okutoola shahada abuuza nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nayamuga nti ya Muhammad ala radadta ilayya Zainab, togenda kunziriza Zainab. Abul As nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akwata Zainabu amuddizani Abul As. Abul As yawangala ne Zainabu oluvannyuma lw'okumuddira nga bazzeemu okufumbiriganwa mu Busiraamu ebbanga lya myezi ng'esatu kwena. Zainabu naafa, Allah namujjulula, Allah bajjulula Zainabu. Abul As amaziga ge yakaba ge maziga ge yakaba nga akomyewo okusira mukadde mwabeere mbawa Zainabu yagamba nti inni la utiku lhaya, mazima Muhammad nze obulamu bunnemeredde nga sirinaani, nga sirina Zainabu, kisobola? Naye byonna byonna ngezaako kubalaga nti bwe tubanga tuyingidde mweyo layini tugiyingiremu nga tukakasa nti ensonga ezo tugenda kuziggusa era tujja kuzituusa. Bannange tulina obulyaza amaanya. Nabbi akwata Zainabu amuddiza Abul As, Abul As awangala ne Zainabu we, Zainabu Allah amujjulula mbulamu obwensi. Abul As agamba nabbi nti inni la utiku lhaya, sijja kusobola kuwangala nga sirinaani. Naye yasigala ku shahada. Waberawo tuziyite ghazawat, waberawo obutalotalo obutonotono obwajjanga bugwawo naye nga bwalinga ebiseera ebisinga bwa futuhat, kugazi ya Busiraamu. Mu lutalo lwe Uhud, Abul As naye teyakola ki? Teyalusuka. Weyagenda okulwana bamutiramu olwo lutalo, famata shahidan, nafanga muki? Nga shahid. Idhan bw'obeera omanyi nti tojja kusobola kutuukiriza bwetaavu bw'abantu bali, towasa muwala waabwe ate towasa omwana oyo nga tojja kumuyigiriza ddiini Busiraamu, ogenda kubeera mu bulyazaamaanya, kyekisooka. Ekyokubiri, bw'obeera tomanyi nti olina omukwano eri omuntu gw'oli naye, mugambe nti omukwano gwange naawe gwakola ki? Gwakendeera Allah akuggyewo, Allah amukuggyire waakuweemu omulala. Allah asobola okubeeza n'omuntu naye ng'emitima tegyakwatagana. Allah asobola okuwangaza n'omukyala nga si oyo gw'oyagala ne muzaala baana. Allah asobola okubeeza omukyala n'omwami ng'omukyala mazima ddala si ye dream man we. Muwala yangambako lunaga nti nafumbirwa bba wange naye si gwe nali njagala, naye we napimapimamu bwe nti nendabanga byenjagala asobola obbinkolera. Ne mubuuza oluvannyuma omukwano gwajja, n'agamba sheikh wallahi tegujjanga, sigulina, balina abaana aba. Yagamba sigulina, tegujjanga. Naye we napimapimamu nga ndaba asobola okunkolera byenkola ki? Byenjagala. Kyesazze kubuulirira nnyo ku bufumbo, naye ekigambo kiri kyankwatako eky'Omusiraamu eyatubuuza nti lwaki tetutegeeza bannaffe oba baganda baffe ku baana abo be banonoozezza okubayigiriza Obusiraamu n'okubalaga nti ebintu bino mazima ddala bye batalina kukola mu Busiraamu tebasaanidde bikola. Lwaki obeera owasizza omwana w'abendi n'okimanya nti anywa omwenge n'omuleka agunywe, n'okimanya nti akola by'atasaanidde kukola n'omuleka abikole, n'omanya nti tasaala tasiiba kubanga tamanyi n'otamuyigiriza? Abul As bwe yajja teri sahaba yasiramuka okuggyako nga bye yasooka okuteeka mu nkola kusoma buki
kusoma busiramu bwamala okubusoma n'abuteeka mu nkola n'atandika obutambulirako. Ekifaananyi kye mbawadde ekyomuziramu nti omukyala wewe yali ayogera ku shukuru ye ey'okuva emaka, yagamba nti ba wange mwebaza, haji mwebaza, haji yandaga obusiraamu, yansiramula nga siri mu ki, nanjagaza obusiraamu, nansomesa obusiraamu, nantwala emakka ne tukola umura nga tugikoze babiri, era oluvannyuma yaŋŋamba nti bw'onoobeera redi nja kukuleka ogeyo okole ki, okole hijja. N'ekyasembayo kye yayogera mu lujjudde lw'abantu nga maama we taata we batudde awo, taata we si musiraamu, maama we si musiraamu, ne baganda be si basiraamu, aga nti haji yandaga nti obusiraamu buwasa abasiraamu, bawasa abakazi bana. N'amugamba nti haji wonna w'obeerera redi okuwasa omukazi ow'okubiri oba ow'okusatu siina nsonga yonna. Ivan mu aya gye nakulembeza era ye yali badde esembayo mu bigambo byaffe ebyo, Allah agambye nti wala tankihu lmushirikaati, bannange temunonooza abaana abatali ba busiraamu okubawasa, okubakola nnika, hatta yuminna, okutuuka nga bakoze eki, nga bakkiriza oba nga basiramuse. N'agamba nti wala amatu muminatun, abaana bannange ab'obusiraamu abakkiriza, khayrun min mushrikatin, be basinga okubeera abalungi eri ku abo abagatta ku Allah, walau ajabatkum, ne bwe baba babakoze eki, babalungiyidde nga babalabikidde bulungi. N'agamba n'abalenzi n'abaana ab'obulenzi n'abaana ab'obuwala n'abagamba nti nammwe temufumbirwanga abasajja abatali basiraamu ne bwe baba babalabikidde bulungi ne bwe baba balina bye mwagala okutuusa nga bakkiriza. N'agamba nti wala abdu mu'min, omuddu yenna omukkiriza nga musiraamu, khayrun min mushrikin, mulungi nnyo okusinga oyo agatta ku Allah, walau ajabakum, ne waba akusanyudde ng'akulabikidde bulungi ng'ofu olabira ddala naye yabadde yeye gw'osaanidde okola ki, okugenda naye. Ebigambo ebyo tubirabanga ebyomuzannyo, naye wallahi binene. Olunaku lumu bazeeyi bange baali bajaguza akabaga kaabwe okuweza emyaka yali 5-3 mu bufumbo. Mu bamaseeka be naleeta ku mukolo ogwo mwalimu Sheikh Umar Siddiq, yayogera ebigambo bino wammanga ng'abibuulira, teyabibuulira bali kuba bali baakula dda, ne batuzaala naffe ne tuzaala. Yagamba ffe n'atugamba nti baana mmwe bawala ba haaji ne batabani ba haaji, tekabatanda ffe tukuze nga tulaba haaji ali ku busiraamu, tuwangaalidde maka gano nga maka masiraamu, tekabatanda yadde olunaku n'olumu ne muteekawo enkola egenda okuleeta obwana wano nga si busiraamu. Gwe gundi oba ofunye omusajja nga si musiraamu, togezangako n'ozaala akaana ng'okazaddemu Peter n'okaleeta muki mu luggya luno, kayinza okugoberera omukululo ogwo okugyako la samaha Allah, okugyako nga Allah akoze eki, Allah asaasidde. Nammwe abalenzi temunonooza abaana abatali ba busiraamu ne mubaleeta mu maka gano, kubanga ffe tukuze tumanyigana amaka gaaki, abasajja abasiraamu, mu kugira abaana bamwe okufumbirwa abawala abatali basiraamu singa baba tebakoze endagaano nabo nti bajja kubasomesa. N'abaana ab'obuwala temuleeta abasajja abo, n'abalenzi temuleeta abaana abo. Wallahu waliyu taufiki, tusaba Allah tusiime era Allah atusaasire mu mbeera eyo, atuteebesa abantu abagenda okututegeera, tuleme kubeera bifaananyi ate ffe ffennyini tubeere ebigere byaffe nga tubijjamujjana nga tumaze okugikola ki, nga tumaze okugiyingira. Ithan mu nsonga ezo zonna nga bwe zitambula oba nga bwe zibadde, nsaba munsonyiwe, naye mbagambye nti lwaki ŋŋenze ku nsonga eyo ne tutatandikira ku swala gye twakomako, kubanga ekigambo ekyo kyabadde kinene ate nga kikwata ku ffe ffenna. Buli amanyiiyo omuntu ng'omuntu we si wa umma, gezaako okumutegeeza nti wallahi ky'okola kikyamu era ne mukyalawo kyakola kiki kikyamu. Oba ng'olinayo mwannyoko nga yaleeta akasajja si kasiraamu nti akafiirako, naawe mugambye nti nkuwulire mwannyinaze, ekyo ky'okoze kitaffe yali tayasobola kikukkiriza kikola kitamu. Ayinza okuba nga yafa, ayinza okuba nga waali naye ng'amaanyi takyagalina agaleebukana n'abaana, nti gundi nakugaana okuleeta omuwala omu bamunyumiza weeyo usaidize eyo ntunga yaleeta omusajja si musiraamu kitawe, naamugaa simwagala
omuwala nakozesa fosi naga nti nze gwenjagala namala nalimba kitaawe nti omuwala omusajja yasiramuse musajja yasiramuse omusajja yasiramuse omusajja teyasiramuka yasiramuka mikolo oluvannyuma lw'okugira eno ag'okulaba te muwalawe bagenda mu chaaki ne bakolayo nebasaba omusajja bamugamba nti owaaye muwalawe tumusanze mu chaaki omusajja yagweri naafa puleesa ne zimukuba kuba omuwala aganye okuwuliriza kitaawe byayagala oba kitaawe okuwangalira ku ddiini kitaawe kwamukoze ekyo kwamukuliza bagambye nti tugenda kubuuzibwa yaumal qiyama ku butasaala bwabwe ku kunywera omwenge mayumba gammwe ku kutambuliza obuwangaazi bwabwe ku butali busiraamu tugenda kubuuzibwa yaumal qiyama teri muntu ajja kwagala kusinga nabbi sallallahu alaihi wasallam abaana bammwe mbasomese mubayigirize ku kiswa z'omukwano mbasomere Romeo and Juliet n'ebifaanaganako bwe bityo teriiyo Romeo yenkana nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ate teriiyo Juliet ajja kwenkana Khadija taliyo wache bwongo bwammwe bugenze ku Aisha Sura TV zinayo gende kwa Aisha. Teriyo Romeo ajja kuberani ajja kuenkanani nabbi ate teriyo Juliet ajja kuenkanani ogwo mukwano nago Allah yaguwanika nagulaira ne nabbi yagulaira ku nkomero nagamba nti wallahi tewaliwo muntu yenna mu bakyala bennina Allah gwe yali ampadde yenkanankana Khadija. Aisha namubuuza nti nange ya Rasulallah namugamba kubeere gwe Aisha tojja kumwenkana tojja kumwenkana yamuwa ebyokulabirako byali bisatu byokka bwe biti yagamba nti oli yayimirirawo ng'abantu bonna banziruse nambeerako bw'atya bomu yatambuza obusiraamu n'emmaali ye Khadija yambikka mu kaseera ke nabeera nga siina kyentegeera kigenda kutya ebyo Aisha yali abirina oba yabisanga musanze naye era tekyagana nabbi kwogera mu bigambo byayo byaga nti tewali omuntu gwenjagala kwenkanankanaani Aisha oyinza okubiraba ng'ebikontradictinga naye tebisobola kubanga oli yaliwo nga talina kompitita ate ono najja ng'alinako bamiriya baani baswafiya baani naye nabbi n'abalaga nti ono gwe nsinga okukola ki kwagala era n'abakyala bannabbi abaakaddiwa nga tebakyasobola kumuyamba mu mbeera ze ez'obufumbo ebiyungu baabiwangaani baabiwangaisha yaga nti oyo yakyalimu embavu Aisha naye ffe tuyambe totujjaako ekitiibwa ky'okubeera ani nkyalawo nabwe kityo mbakuutira nga nange seereseere tetutambaalanga amayumba ge tutajja kusobola kunyweza mizimbo gyago okutuusa nga Allah subhanahu wa ta'ala atukolidde enteekateeka etambula n'abantu baffe be tusobola okukola ki okukwatagana nabo mbakuutira nti buli muntu yenna amanyi nti akola buli azaamaanya okubeera n'omuntu gw'atalina kubeera naye ddayo omugambe nti owaaye mbadde simanyi naye eddiini yange ngamba bweti ne bweti ne bweti twaliko muzikiti lumu Sheikh n'aleeta kiswa yali yabavubuka omukyala nga musira nga muzungu omukyala yali mu Italy ng'omuvubuka munnayuganda basisinkana eyo Bulaaya ne bakwanagana ne babeera bonna naye ng'ekisinga okuluma omukyala nga bweri ada yaffe enkola yaffe ffe bannayuganda nti ekisiibo bwe kituuka tuba basiraamu nnyo bwe kigenda obusiraamu bwaffe ne bukola ti ne bugenda Rasulu saa salama yagamba nti sayati alaikum zaman ekiseera kigenda kutuuka abantu nga basinza omwezi gwa Ramadhani nga bwe batasinza mu bbanga liddala lyonna linalikola ki litambula Sheikh anyumya yagamba nti omuwala ono bwe yawangaala ennyo n'omuvubuka ng'omuvubuka ekisibo bwe kituuka eyo Bulaaya gye baali ng'amugamba nti badde nsaba ogendeko ewammwe tebiri wanooka badde nsaba twawukane muko guno omwezi nti lwaki nti anti ndi musiraamu ngenda kusiiba mwezi ne gugwako ne baddingana ne kitwala omwaka ogwokubiri n'akiddamu ogwokusatu n'akiddamu abantu bano abazungu bagezi nnyo
bwamaliriza okubeeramu embeera kati omukyala ye yasaba ng'ekisiibo kinaatera okutuukanga nsaba genda ko waffe naye ku luno njagala onnindirizeemu nti lwaki lwoyagala kulindirizaamu bbanga kinti emyezi mukaaga myezi mukaaga nga sidda komuvubuka nange njagendako wa ewaffe nti kale muvubuka nadda Afirika n'oli n'abeera ku lulwe omuwala bwe yagenda mu guno omwezi yasoma ddiini n'asoma n'anoonyereza ku busiraamu n'abusoma namwe nti emyezi omukaaga gye nakusaba tegikolaki tegimmala nkusaba onnyongereyo n'amugamba nti weetaaga bbanga kinti mwaka n'agumwongera omuwala agenda okudda ew'omulenzi nga hiya mutahajiban ng'ayambadde ki ng'ali mu hijabu alina n'ennikaabu musajja naga oba ye wange oba si ye wange naye ng'eddoboozi aliwulira lyeryani lye ly'omuntu we namugamba nti kiki nagamba nti ebbanga lye nakusabye nga sirina namugamba kajjeeko nkulabeko namugamba tokkirizibwa nti ate lwaki tetuli bafumbo ebbanga lye tubadde tuwangala tetubadde mu bufumbo tubadde mu buki mu buyaaye namubuuza nti tubadde tutya mu buyaaye tubadde tugenda mu ndongo ne tugikuba obusiraamu tebukkiriza ndongo tubadde tugenda mabaala ne tunywa omwenge obusiraamu tebukkiriza mwenge tubadde tuwangala ffenna nga tetuli bafumbo obusiraamu tebukkiriza musajja kubeera na mukazi gw'atakoze eki gw'atawooye n'omukazi tebumukkiriza kubeera na musajja atamukoze eki atamuwoye namugamba tetijja kijja ssoboka namugamba nti kati ndeka kale ngenda bikola ngawo byagala mukyala namugamba nti nagenza okutunulatunulamu nga si ye gwe musajja gwe nnina okukolaki gwe nnina okubeera naye ne baawukana omuvubuka ng'alaga nti agenda kutereza namuga nti okumanya oli mubi nnyo obadde okimanyi nti bino biri halaamu naye nga tobinsomesa kubiyiga mbitegeere nga bw'ogenda okubuuzibwa ng'obadde okimanyi nti omukyala gw'owasa si musiraamu omwenge guli halaamu n'omuleka n'aguleeta mu makaago n'omuleka n'agenda mu bbaala n'agupositinga n'omuleka n'agunywa nga naawe okimanyi nti agukola ki latusaluna yaumaidin tujja kubuuzibwa ku bigambo ebyo nabwe kityo saba Allah subhanahu wataala ebigambo byaffe ebya swala insha allahu taala tujja kubyongerayo mu kaseera mujjume ku lunokutaano oluddako biidhni rrahman naye nga tetunaba kufundikira nsaba kunzijukiza twakomawa mu swala sikukkiriza fad sikukkiriza twakomawa mu swala temujjukira ate nga mwalimu ne mubiwandiika ne wano ne mubikuba n'ebifaananyi nga ndi musomesa mubi asomesa batajjukira twazimalayo barakallahu fikum twakoma ku mpagi z'eswala zaali 14 era we twakoma era we tujja okutandikira inshaallah nsaba Allah ow'ekitiibwa mu bigambo ebyo ebyogeddwa ffenna tuwa okusengejjamu bye tusobola okutambulizaako obusiraamu bwaffe nsaba Allah jalla jalaaluhu atuwa okumanya n'okutegeera atuwa okwawula n'okufumiitiriza nsaba Allah subhanahu wataala atutaase amayumba gaffe okuyingiramu abaana abatali basiraamu atutaasa amayumba gaffe okuyingiramu abashiriku saba Allah jalla jalaaluhu awa abaana baffe abasajja abasiraamu abagenda obbatebenkeza mu busiraamu ate awe n'abaana baffe abalenzi abakyala abasiraamu abagenda okubatebenkeza mu busiraamu saba Allah subhanahu wataala atumalire obwetaavu bwaffe saba Allah jalla jalaaluhu atufuula abasiraamu abajjuvu abatambuliza amaka gaffe n'emirimu gyaffe nga tugitambuliza ku busiraamu saba Allah jalla jalaluhu atukuumire ekyengera ky'obusiraamu kibeere nga kyekitambulira mu buwangaazi bwaffe mu mirimu gyaffe mu maka gaffe ne mu mbeera zaffe ez'obutonde saba Allah jalla jalaluhu fedda tumalire buli muddu yenna waali Allah amumalire abali mu mizigo nsaba Allah atutaase emizigo abali mu mayumba gaffe nga tetugalinaamu mirembe nsaba Allah agatuteeremu emirembe abalina abaana ab'obuwala abatannafumirwa nsaba Allah abateebesa abasajja
n'abaana ab'obulenzi abatalina bakyala, nsaba Allah abateebesa abakyala, abaana abatebenkeza, nsaba Allah subhanahu wataala atutaase shaitaani, atutaase ebikolwa ebya shaitaani, atukingirize ebikolwa ebiyinza okutuyingiza omuliro, atuwe ebikolwa nga bituyingiza jjana, atuwe ebigambo ebyogerebwa nga bituyingiza jjana. Nsaba Allah subhanahu wataala atumalire, atuwokolera ku nkola z'oweekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته فادم بجانبه بيتسومي تمبدي موشيبوزو نكو كيريزا Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fahadi obufumbo busigalawo baba batodde baba basilamu. Baba basilamu se naye mushariya tuddamu ne tubakola nika eyo busilamu elimu okuwaya mahale kuba mbuli obufumbo tekwali ko kuwayo mahale. Naye muno tuwawaayo owo mukyala asobola okuleka mweyo embeera omukyala asobola okulekera bbaawe namuga atompa. Mweyo embeera omukyala asobola okulekera bbaawe namugamba nti tuwangadde emyaka 10 tompa, naye bw'oba gwe ng'olina amagezi agategeerwa ng'oli musajja, Allah agambye nti wa atuuhunna swadakatihinna nihla. Abakyala awo tubawe saddaaka ez'olubeerera ezitakola ki, ezitakoma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ku bino.